Ndowooza biri. Let me go back. Encha, I'll be here. Unange wendi. Aya senga. Nianza ne mzee njya mugamba. Nkale munange. Aya senga. Bannange. Madam Pounds. Bannange walemeramu ebintu byo. Omanyi kyokoze wansi eyo. Abaana bonna obalese office yonna enkyakala. Wansi eyo ekiri eyo. Kyemanyi kati y'emboozi. Batindi. Nena yambege mumanyi. Sawa kwemanyiza buli takataka. That's not my class. Sawa kwemanyiza buli takataka. Muli mutya wano? Yatuli. Nkulaba onyirira. Ate nkola ki? Naye kyotukoze wansi eyo. Olese kitokota sikisandikire. Emirimu mukola? Emirimu tukola. Wayise nono kabula dda. Tubeerangayo. Ndowooza singa si Madam Pounds obadde toli wakulabika kati. Nedda. Kirungi. Akomyewo tukole. Mwebale kudda. Otherwise oli bulungi? Ndi okay. Amiina kale. Emirimu kitambula bulungi. Emirimu mirungi. Mwebale kudda mwenna mulabika bulungi akasente kyekyo. Abazadde baffe baatukolerera. Mwe temukaabika nammwe. Kanzireyo ku mirimu. Okay bambi. Genda ukole. Mbadde nsaba kuntwalako kuva ku lifuti. Wabula gwe n'okutwalangako buli lunkedde. Excuse me, madam. Agasa nange bantwaleko. Kozi gwe gwani? Madam, nze Rihanna. Oh, Rihanna. Wabula omanyiira. Naalabye abamanyiira. Gw'omanyiira mwana muwala. Amatuka yange temagayingiramu buli omu. Osaba kuntwalako. Kandabe engatto zo. Yimusa bulungi ndabe engatto. Oh. It's in a good condition. Mujja tugende. Thank you, madam. Mukirabye ekyo. Kino kisikiraba. Naye gwe akakazi nga kalina empisa embi. Nze sikaali futi. Laba. Mwe mutusooseewo. Mukwano. Naffe tuzze ku bbali tuti. Okumanya Rihanna atijja. Sikyali wa paundi. Madam, twasaba ku lifuti. Olabye amugisizzaamu engatto. Omanyi kyamukoze? Okimanyi ndi wano eno n'ebirowoozo biri ku nnaku za mwezi. Mpozi leero mmeka? Ennaku za mwezi ozaagaza. Anti owe omanyi omwezi nga guggwako. Ffe abafuna akasente tubeera twesunga. Wakoma okungamba ebintu ebyo simanyi oli mu kusayininga simanyi toddangamu wadde gyo vyampa ku ssente. Negyo by'oli muzibu mu bya ssente. Obuzibu bwe nninamu. Nelson ono. Oba mugambe. Nelson tomugamba. Badde sinaba mugamba. Ekyo byonna ebira serious. Kati ebyo ebintu wabitegeera mu nkuulu. Okimanyi birimu simanyi wasayininga oli mukazi w'oli. Anti kyensiga okutya reaction ye.
nze ndaba tekirina buzibu wadde kubanga ebintu bina biri mbulambulukufu munnyonnyole nga nange wabinnyinnyonnyo olidde munaye omusajja mugambe. Oh, darling. Oh, baby. Kulikayo wana. Good. How are you? I'm good. How Are you good? I'm good. Speaking of the angel. Antera bwanteka mwaka sente. Hey, and Mora. How are you? You're good? Wow. Nuri munojite. Tuli wano. Ningogamba otya. Tindi mukwana. Muloweze ngona. Ah, we good. Tuli bulungi tewali. Okay. Ataka vilinga. Obimanyi bineno naawe obimanyi obikolanga. Netamba tisikamanyi kano. Oh my God, I love you so much. I love you. I love you so much. Chimachi nkwagala nnyo. Badiri nga nkwesunga. Nziruse emisinde. None mbuze ekizibuza kiki? Ngaki? Kulaba kugwe. Yani tomanyiranga. Naye. Mula. How are you? You're good. Are you okay? She's good. Shola naka smile. You're what? Haina njubigambo. Are you happy? Yeah. Pose kirala. Badde ina akantu kano akasonga kankenjagala okwogera muko naawe. Okay. Olaba otya? Olaba otya? Netugenda. Because obadde kwogera. No, nayiza okutya amaloza tugenda mumugi. No. Aso kitegera. Kama mula kiri okay? Nze sina dozi. Waliwo obuzibona? Kumagana bayo. Actually, kiba kirungi tugenda. I know. You understand? Okay. Okay, it's okay. Tugende nkagambe. Okay. Me baby. Kakati tuvudde kumanyi ensonga erimu eri bweti. Malesa ngambire wali mulamu wange akola ki? Ngawulira. Naye kati ntudde wano tulina kyongamba. Just bulijjo njagala kugambako ku kadiiru ke nafuna naye nga simanyi bwe kinaakuyisa nga nsikatira naye kyali bwe kiti waliwo omwami yansaba sayini sokoleke lindako baby no police yakola atya abayo oli yali yeetaaga mulimu nga ku mulimu bamwetaaza okubeera ku mulimu yes byamirimu anti wandi wado nga bamwetune naawe nga bamwetaaza okubeera n'omukyala nga tamuyina ate nga gujja mufa kati naye n'agamba kaafunewo gwateekawo afune omulimu emirimu gye gigende maaso kati naye nkukola ogwo namusayiningirako just kumusayiningira nze nampa akantu ke twateesa kuba twateesa 5%. kati kankubuuza ne bebe kyekikunzi bakyo okay anyway ne lwaki tewaŋŋamba naye labayo bwekibagaita kikusanyusiza bulungi esobola okuddayo nenzijjako siringi yange ne muddiza buli kimu ekikye ne tukijjawo ekyo oba tusisanyukidde bannange bebi kwisemindi emeka no what is eso nze mulamu gwange tegalabye omukazi ayina amaki amagezi kyenkusaba kino ekintu kimu njagala nnyo oleme kubanga omutya wabula ng'oli flexible nze nange no kati nga nyinga ki nga nyigira ki omukazi omugezi nga gwe no gweomukazi omugezi bwati Nigga, it's easy, just... I have no problem. Kino kankiddemu kikugambe. I have no problem. Okay. Because, look at me. Njagala nnyo omukazi alina ki. Kubanga essaawa zino, lwaki obadde oyita eno, n'oyita eno, n'okulaba oti.
Waye nga simanyi butya bwo kitwala. Kati sigenda wala. Nkukiriza. Oh. Thank you darling. Wanange. Ryan. Yo. Waliwo ekigenda mu maaso mu maka muno. Sinnaba kutegeera. Naye era wabaawo ekyama kyonna kyonna ekigenda mu maaso. Ongambako nganze bulazaawo ne nsobola okukimanya. Kubanga ennaku zino embeera erina engeri gyegenda ng'ekyukakyuka waka wano. Sikitegeera bulungi. Era oba olina ky'omanyi ombuusa. Olaba wandiwa omutuufu okulowooza bw'otyo. Kubanga ekituufu kyo kiri nti embeera etambula awaka wano yo eraga waliwo ekyama. Era nze muli ndowooza maama ono alina ekintu kyatukweka ng'oba oli awo tetunnakimanya bumanya. Naye nga nze nja kukola okunoonyereza okwange okusobola okulaba ddala maama ono kikyatukweka, kuba ndaba ebintu tebitambula bulungi. Mpozi n'ensonga endala gye nandiyise oba ng'ekyama yandibadde eno y'okugabana ebintu taata Lutaaya gye yayogerako. Naye ate eyo si kyama kubeera yajja wano byonna n'abyogera buli omu n'abitegeera byali openly. Naye ensonga eyo nze taata Lutaaya we yajja wano yayogera batugabire ebintu bya muzeeyi. Naye nze nakiwagira kuba nali njagala ebintu tubigabane, naye maama teyakiwagira. Era baafunamu okusika omugwawo ne taata teyakigula. Naye nze nakyagala nnyo. Yensonga gye nnyinanga ey'ekyama. Kubanga olaba bwe bakeera ku makya ne bagamba nti batugabire ebintu bya muzeeyi, buli omwana bamuwe ebibye. Gwe Sonko obeere ng'olina ebibyo by'oddukanya, nze nga nnyina ebyange wali byenzirukanya, Musa naye alina ebibye wano, Waluda alina ebibye wali, ne Bisirikirwa buli omu ng'alina ebibye. Kati gwe kyogamba gwe bakeera enkya for example ne bakuwa kati nga apartment ng'ezo, kyogamba gwe kikwetaagisa ky'okubeera nga osobola okumanaginga ebibye nga babikuwadde nga bibye. Ate kyetaagisa ki? Sobola ogikwasaganya bulungi nnyo. Tokiraba? Kati nze awo we nali mpagirira buli mwana afuna ebibye, Sonko afuna ebibyo, Ryan nfuna ebyange, Musa wali afuna ebibye, Waluda afuna ebibyo wano, Bise wali, buli mwana abeere n'ebintu bye. Naye maama teyakiwagira. Era kati gwe kyenkwagaza kiri eki, beera ku mugongo gwange we baddamu ojjogerako we bati tugiwagire eyo ensonga ebintu tubigabane. Bro, naye ate maama bw'abanga ensonga eyo teyagigula, ka pressure kabeere katonotono. Tetuteekawo nnyo mbeera ejja mutuusa ku kizibu. Kabeere katinitini. Ekyo kyo naye kati tugenda okukola ka pressure tukateekemu just bwongo. Naye gwe kola eki, gwe tuddamu okwogera ku eyo ensonga, gwe beera ku saidi yange. Ani agaana? Gwe beera ku saidi yange. Nze ndi ku saidi yo. Naye ndowooza tunoonye taata Lutaaya atugabire ebintu byaffe, kuba na bino byentandise okuwulira nti wano waliwo omwana atali waawano. Osanga binagenda okuzuuka nga nze ebyange nabifuna dda, sinakindi nga n'okubitunda nabitunda dda. Bisi, manye ekiriwo. Olaba bulijjo bye tubadde nga twebuuza ebigenda mu maaso mu maka muno, mbadde nva kwogeramu ne Ryan wali. Naye angambye talina kyamaanyi kyamanyi. Naye ate alina ensonga gy'aleese. Ne mpulira essanyu ku mutima ng'ali mbuganya lwakuba mbadde sisobola kimulaga. Nsonga ki? Ageze n'aleeta ensonga y'okugabana ebintu. Ne mpulira nga oba njagala nseke naye ng'ate sisobola kijjayo. Ogamba eyo ensonga nga nkadde nnyo. Nali nakatuuka wano eno nga baakatuleeta awo mu biseera ebyo. Eyo ensonga we yayingiriramu ey'okugaba ebintu. Naye mu Giisa awo waliwo abataajagala, maama ne Musa muganda waffe gw'otannabalabako teyaliiwo. Naye omulala yalinga nga yagiwagira awo ye Ryan.
Kakati kyetugenda okukola ensonga tugikwate empola. Ekirungi ensonga Layani yagigula. Kati buli we bagikomezaawo wonna ffe tudde mu mugongo gwe. Kituufu ekyo. Layani y'ensonga yagiwagira. Naye kati olaba okugonza bino ebintu bitambule bulungi. Tulina kugoberera Musa ne tumugonza mpola. Layani engaali awo tuyite eno nga tubatambula mpola wetuti nga tugenda ku nsonga. Ate era tunaabeera abangi nga ye ali omu agaana. Tasobola tulemesa kugabana bintu. Kyogereko maani. Maama kantwala omukisa guno okwetondera olw'embeera gye nze neeyisaamu nga saagala kukola mirimu nga nine saagala yadde nakuntuma yadde kintu nga kimpisa bubi nnyo naye nkusaba onsonyiwe. Kaakati maama n'ekirala ebbanga lye mmaze wano njiza embeera z'abagagga engeri gye beeyisaamu. Endya, ennyambala, enneeyisa, buli kimu byonna mbiyize. Nakizuula obugagga kukola nina bbeera mukozi. Kaakano njagala ntandika okwenyigira mu buli kimu ekyewaka. Nenvaayo ne ndeeta ekiteeso kino. Maama, abo abanaku abajja babundabunda abo abakozi abasiiwuufu bagenda kunyirira ku mmere yaffe. Kati nze mbadde nsaba tubagobe baveewo engeri gye tuli abangi buli kimu tugenda kisobola okyekolera maama. Mpozi maama nga Bisi bwagambye nze embeera z'abadooni ezo simanyi oba naasobola oziyiga naye nja kugenda nzimanyira mpola osanga mu maaso eyo nja zimanyira naye ng'ekyokukola emirimu ekyo kyonna kusomeramu era okimanyi. Kale baana bange ensonga zonna nziwulidde, nsonga ntuufu, naye kansooke kwebaza ggwe kuba Bisi yakusooka okujja wano nga ngalo bunani, naye okuva lwe watuuka wano mwatu enkola y'ebintu byegenze ekyuka kuba kati mbadde simusuubira na kuvaamu bigambo byavuddemu. Kirabika olina bw'omuwabula ate naye n'aba mulungi n'atereeza naye nga ekyamazima credit y'ogitutte. Okuggyako Bisi olina ky'oyogedde ekitansanyudde, okuyita abaana be tuwangaala nabo wano nti abanaku. Bano banno bantu nga ffe si banaku. Obwa maidi nagwo mulimu. Tekitegeeza nti omuntu bw'agenda awantu akole nti abunze. Bantu nga ffe ogwo mulimu gwennyini. Olaba abantu bava wano n'alinnya ennyonyi ng'agenze kukola bwa maidi. Ekyo kye kikukakasa nti mulimu. Naye bwe muba bwe mutyo bwe mukirabye si kikyamu, naye abaana abo tubeetaaga. Nze mbeetaaga era tetugenda bagoba wabula mugenda beegattako bwegassi mutambuze nga nabo emirimu bw'olaba kyetaagisa. Mukitegedde? Kuba nabo bantu nga ffe. Oli bw'aba ayoza ebintu onasiimuula gwe wowulira olabye nti bitambula nange kaneenyige wano nga tukolera wano. Kale maama naye nze mbadde mpulira ndaba obugagga bwaffe buba bukendeera. Tekirina kye kibujjako. Saakugamba wamma nti muzeeyi yabakolerera okukola kulungi mukole naye nga nabali bakola ki bakola.